buli muntu waddembe okozesa sente ze nga bw'ayagadde. However, bwe zimala okuggwako toddamu bazisigazizza. Toddamu bazisigazizza because abazisigazizza balina discipline ne strategy betwogera nabo. Bwe zizo omaze zikozanga bw'olabye atodda. Bakomerawo in form of emergencies. Muganda wange nyina ka emergency. Basebo ne banyaba batulaba munkola bubi nnyo buli lwe muntangira okuseka. Anya kutangira babeera abanywanyi bange baganda ne banyiranga bagamba Ibulo oseka nnyo nebisesa akantu ako gwe gusoso kawulira. What was the statement ezimu nga nsoseze wala for the first time nenga zi so interesting. So if you say nti mulekere okutuwa amagezi ku sente zaffe, then Chris n'avaayo n'akulungamya n'agamba it is very fine. Tujja kubaleka mukozese sente zammwe nga bwe mwagala. Naye bwe ziggwawo temukomawo mubazirina. Todda. Nywerera mu banno. Ekyokubiri waliwo emboozi gye ntera okuwulira abantu nga twagala nnyo okugeneralizing ebintu. Omuntu n'agamba we are broke. Amanda gatukuba. Olinagamba eggwanga tetulina ssente. Awo oba oyogedde bubi. Ekituufu kyalibadde nti sirina ssente. Gw'olowooza ze wafiiriddwa zagenze mu ggulu oba waliwo abaazisigazizza. Oba wagudde mu batemu ne bazibba zonna. Era n'abatemu baba bazirina. Either way. Kati ekituufu kiri Daniel Mugoya, salute my brother. Ekituufu kiri nti tosobola gamba we are broke. Gamba I am broke because ze wabadde nazo tezagenze mu ggulu twazisigaziza ffe abalinga strategy esigaze ezizo. So waliwo abantu nga bakafulu mu kusigaza sente z'abalala. We wali akakodi awo bwe butuuka bw'ofuna million 3 n'osanyuka nnyo emotionally n'obeera musanyufu n'ogenda mu bbaala ezisinga okubeereza ebbayi ye Kampala. Ecupa y'emitwalo 12 ne bagiguza 65 n'ovaayo ng'osanyuse ku makya essanyu liba likuweddeko we ziwerera 3 oddayo ku nnomo. Kati bw'ogamba we are broke olowoozeza ku nannyini gavuna eyatutte enkagayo eyasigaze enkagayo. Nze mbuuza bw'ogamba nti oli broke olw'okubanga wakoze okusaasaanya eggulo limu wasimbudde olowoozezza ku nannyini kirabo gye wasimbulidde okakasa naye ali broke abatali. So akakodyo kali wano you're broke, someone is richer. Kubanga sente ze wasaasaanyiza tezagenze mu ggulu. Neiba yazirina ezizo zavudde mu nsawo yo ne zidda mu nsawo y'omulala. Omulala yaŋŋamba nti abagagga bagula layisi. Ne mugamba nedda. Abagagga bagula bbeeyi. Naye tebaagala layisi abanoonye be balina omunoonya. Awo nawo waliwo enjawulo. Yeriwa gitunnyonnyola nga tetunnagenda mu maaso. Bw'ogamba nti omugagga kimwanguyira okugula t-shirt ey'$2,000 nga yagisanze ku mudaala. Ne bw'ogimuleetera mu banne tagigula. Okafunye? Kakati bw'omusanga mu kisaati ng'emikono eno minene n'olowooza kyannya tebakimusanza wuwe yakiromba ku sitoowa ne bamukubira eyo. Ayinza okuba yakigula na mukaaga nga kyezi ne bw'aba yalumbye abeera mwangu kuseera. Bw'oba gw'ogenze gyali taguzika omufiirako naye ng'ezize tazita because principle eri nti bo baakitegeera nti buli lw'ovaamu ennyingi azitutte yabeera omugagga okukusinga akadde ako mu kaseera ako. Gwe buli lw'ovaamu ekitono n'osigaza ekinene gw'obeera omugagga okusinga akuguzizza. Ye definition y'obugagga. N'olw'ensonga eyo kyabuvunaanyizibwa. Actually it is not proper. It is not grammatically proper to say I am broke. It is grammatically correct to say I am. It is not grammatically okay to say we are broke. It should be I am broke. You. Because ze wabadde nazo waliwo abazirina. Kati ate abazirina lema kukitwala nti baavu banno. Oba bayala banno. Bo bazisigazizza gwe tokola ki? Gwe tolina. Ndowooza ne bwe tutandikira awo eyo brain boost ebamala. Kajja bamazaako wiiki.
we are not broke. Musala obuntu mu videos ezenjawulo nga tebulina na impact gye bugenda kukola ku bulamu bwammwe. Sala buno obuntu obutereke kasale kateke ku WhatsApp status kasale kateke ku gundiyo bagita story because ebiti ya Facebook eringa status ya Facebook kasale okateke ku Instagram yo kasale okasharing kawereza omuntu waliwo yampereza status awo mu WhatsApp ne mugamba mu byofunye ebyamagezi wiiki eno kino kye kikusingidde. Yali aweereza omusajja ng'akuba emmese embooko mbu yaliddeako omuntu ak'olukumike. Ne mubuuza mu byamagezi ebya wiiki okuva ku Monday paka Saturday. Kano ke kalabiseewoko okukka mu byamagezi by'osobodde okulabawo. Oba nkulabikidde nga nti nze nsaana kulaba mmese ekubwa. Okay. Bane twettanira okusharinga ebintu ebituwongerako okusinga okusharinga ebintu okuseka kuyinza obutawangaala naye obwavu bw'olubeerera bukyamu nnyo bubeerawo ekiseera kiwanvu.